Yesi ni mulungi. Yakola bulungi nnyo era baliyo bakiraba. Kezaako balansinga. Finally nabawadde kye babadde bansaba music ne mbawaate eddabo. Yeah. So zombi nzifiringa mu ngeri yaazo. Go feeling a kozo. Luyimba kyo linzo twala title ya concert ya this year. Njaleta nendala. Eh, so tulinde ko kulonda. Wini yoyo atera wini tagwayo. Eh, sifulumya bintu bye bimu all the time muchitegera. Embera nchusa chusa muko. Yeah. Ngabula bantu omuntu achusa kunva. Sija kubanga mbawa chechimu. So mbera nchusa chusa. So Winnie yoyo atera Winnie achachuka. Wanga Winnie lwa chatiste wafulumiza EP oba album. Zenga Winnie nasazeo kubawa nyimba bili we natu sara EP jera kubawa EP. Abantu abasinga bagambe nyimba zino wazirumi yoku mokuwa tinga wafulumiza bili ya zimu olumu lugano kukola cha wachiro ozeza. Chisi nzire ngeli jolu push nzolu imba ne time jolu wade. Nenga teli luimba bulubi. Luimba luliko ba fans baru. Neo sanga ngomuntu agambia lunote rakola uso kusanga ya ata alufa. Nabanga ulie ukumbaga naga hii kana akaimba nzeke kamfulumia. Nenga ye kamkolera. Nenga eno nga mchitwala ntisi hit. Nenga wali woke bakolera so nze chechin kolera. Ennaku zino abayimbi abakyala batambulira nnyo mu ntalo era ennyimba ze bafulumya za ntalo nnyo nga olaba mulimu okwekubaakuba. Bwe ki ekikufudde n'obeera ebbali nga toli mu kufulumya nnyimba zaakwe? Kati twekubira ki tewali nsonga yakwekuba. Just ndoza art. Waliwo manyi buli omu alina art ali different. So music ali different buli omu ayimba ku kyayagala. Yeah, so omu waddembe okola kyayagala. Wabula ebigambibwa mbu nno music w'ennaku zino asinga okutambula wakuwemulwa. Gwe ku ludda lwo ng'omuyimbi okirabo otya? Mbiwulira. Era ne mbiwulira naye tukole ki? Ekitegeere. Wali kyakola music yabeerayo ate abantu tebajja kujja kusooka kutusaba permission balyoke ba recording ennyimba zaabwe. Ogenda okuzuukuka nga waliwo olupya buli kanaku wabaayo oluyimba olupya. So just bantu tulina kwebeerera muno nosooka weetegereza kyo recording nga kigenda kutuyamba tutya. Gwe nga Winnie, waliwo emabegako ebyabaawo ne bijja mumawulire ebiri negative about you osobodde otya bicontrolinga gwenga tobiddamu nga naye ng'omuliro mungi? Biki ebyali negative? Ebyomwana Disney natete. Ebuka tunakusange. Ebisagala nnyo biwa budde bwange. Kubanga era the answer is obvious. Era talina magezi tasobola kitegeera. Kankirekera abalina amagezi. Tukoma awo sagala nnyo kiwa budde. Kasi gwe osobola okuwaba n'abayimbi naddala abali mu kwekuba kanjogere amanya specifically Shiba ne Spice Diana. Magezi? Sagala bawa amagezi. Ati garaji nza bawa amagezi. Balina amagezi bombi. Seetaaga kubawa gange.